kandi kanti bodaboda jeka solution yo uniform je yambadde kubadde nga scout nze kubadde ni mu scout era abayita amanyi nti ndi mu scout obuscout abutandika tuli mu masomero paka kati kitone tukijja ate ntukyeta mu nansana nga tuli mu kukyusa abavubuka bemumanyi nga abakyama tubazza mu buntu bulamu era nga abasinga bonna population ba scout era buli ayambala uniform eno aweewo ekitiibwa okusinga omanye gwe badde bayisaamu amaaso ku kkubo National Festival kino ekintu twakikopa ku Kampala Festival olw'ensonga nga bwe nakera ku makya ne ngamba nansana eno katujawule ku ggwanga Uganda tube nga twetwala nga ffe ne tuba nga tukopayo ku bintu ebimu ebiri eri ebibavimbisa ne tukopa Kampala Festival ne tukola Nansana Festival ate abantu ne bagipiikinga nga balaba kibongerayo abalina products zaabwe bazitunda abalina talents bazolesa abalina bajja ne bayiga ne basoma so Nansana Festival kintu kinene nnyo ate nga kikyakula Upate impression bayimbi bomenye okulabika ku Nansana Festival wa muno mukwano go ngawe mukoma toka ba family Gravity to mumenye lwaki Gravity omutuju ne kupostanda bali ngata yiko Gravity ajja kujja yimbe nenga omumanyi jukira ya musajja tribe ye mujimanyi musajja munyongo tabera nnyo Kampala okategeera atambula nnyo mu byalo eyo so kyemmanyi ajja kujja abeerewo era bafaani bamulinde naye nga ennaku zino abeera bize nnyo alina ebimuwuuba kyova mbasaagala nnyo muteeka nnyo kuki muteeka ku lwokaano lwagamba nti olina okubeera naye ng'alina okubeera muko okimanyi ekyange kiba kimukwatako era mmaanyi ennaku zino ebizibu bingi bw'obeerayo ng'oli muzigo goba mu nnyumbayo bwe kikuyisa kitya ng'olamuko oba mukijjanya buli mulimu buli haso yonna yonna erimu sayidi ennungi n'embi kati oba nga togumye oyinza okugenda n'olwokaano naye kyemmanyi ali strong alwanagana na buli kimutomera era alimala n'abiwangula kyovala bino byatandika fayini kayimba ne bakabaninga naye era asigala akola kubanga anoonya amata ga Shalom bwenga mukodomiwe wali omutuuzizaako noyogera n'omugamba ennyimba zoyimba kyusaamu namutuuzaako naye nga namugamba ennyimba wakiri ebigambo biba bikaluba mu Luganda biyimbe mu Luzungu lwakuba twakebeera mu dictionary ng'ekigambo erinnya omunyongo nga mu Luzungu tekiriiyo naasala wakiriite mu lulimi olwo lwakuba nti abalala bakikwata bukyamu naye nga tunakifuna mu Luzungu olimba agenda duddamu mu Luzungu lube nga lufuuka hiti neera ennyimba abadde akubye ennyingi ze baaweze ng'ebijanjaalo n'endala zonna ali wakuziddamu buzi byonna twatudde ezimu agenda ziddamu mu Luswayiri ezimu aziddemu mu Luzungu naye nga kuba eri ebigambo ebyo biba tebitiisa nnyo ggwanga kubanga wayimba beans kano kenyimbye what I've seen it is for beans tawemula just olulimi twalukwata bubi eno buli kigambo kyoyogererayo ewala wabeera meaning yakyo ate kati nga omanyi nti Obuganda buli welcoming Obuganda bwe bukulira Uganda Obuganda buli welcoming welcoming nga buli tribe okubanga twetabika so ebigambo byafuuka ekizibu mu Uganda muno kuba nze nakera ku makya n'ennyimba ekigambo jigi kankanya ndabe ku jigi nagenda okugendako eyo Sudan ntuuka mu Waarabu bakwata ku ntebe bagamba jigi nanga nze ndaba tekirina buzibu naye ngeri ki so tebasobola kyewala olw'ensonga baagatta tribes nnyingi Obuganda bwayaniriza tebulina ngeri gye bujjawo nnimi ezo obubaka ki bw'omuweereza ku mbeera gy'ayitamu ani Gravity ye ali strong blood manyi gy'oli yonna gy'oli beerayo nga bw'oli sigala ng'ofayita ennyimba tuziddemu mu Luzungu ne mu Luswayiri zigenda kuddamu zikube hiti bro yamaanyi kyemusinza najjeera nansana owulidde nansana owulira linnya n'otya neeri bagiyita najjeera naye mugiwulira ne mutya butya anti najjeera ghetto soko nyambayo kantu kamu Rasbank soko yimuko obanyonyola ghetto kitegeeza ki we live in ghetto tubeera mu ghetto people considered negative abalowooza nti baaviibwako naye ate ffe tubakwasaganya ne badda ku mbeera nansana kyesinga ghettos endala nga sinnajjeera yokka
ekisooka Nansana eggeto yokka erina obukulembeze okuva waggulu paka wansi nga wulina kye bayita paperwork worker plan ne administration ye ghetto yokka erina ground force esobola omobilizinga abantu bonna mu ghetto ezisigadde kyekyenjalo kyoyinza okwagala tulina ebintu biri 5 bye tukola mindset change talent promotion skilling empowerment ne support the needed kitegeeza teri atusobola mu Nansana tukola emirimu by'obwannakyewa kye tuyita charity and voluntary mu ghetto ze Nansana kikyoyinza okwagala ekirala tulina universities tulina capital city abalala tebazirina tulina TV tulina ziradio so Nansana yo yanjawulo mu bibuga byonna ebiri mu Uganda twafuna Nansana twamalayo ekibuga kyokka ekirina ne president ate mu ggwanga Uganda kifaanagana n'ensi gye bayita Rome yensi Vatican yensi ate ng'esangibwa mu Italy ate ng'esangibwa mu kibuga Rome kati eno Nansana esangibwa mu Wakiso Kampala ate mu Uganda kuba tuli banjawulo mwana Nansana tumasinga bonna abasigadde n'abenajjeera ekya Nansana Festival ebiseera ebisinga ekifo kiba tekimala lwakuba kyenina mu bulamu nti nze weŋŋamba nti sitaati wensimbula mankoze eki bansimbudde kubanga mwenga we mundaba eyo kyemba mmanya ntudde wakati w'abasajja balinga 5 abagezi mu ggwanga muno okitegeera kyovala ne bavaamu byaki ekifo tekerayo kiba nga tekitumala tusaba nnyo Mukama atukirizise gye bujeeyo mu maaso tugaziye capital city yaffe ebenga etuula ku ttaka eddene nnyo tubenga abantu b'e Nansana bonna nsoba malayo ne bajja ne bayiga ne babeerawo ne bavaano nga babanguse muki mu bwongo bontegeera so okusomozebwa kungi kwesijja kwogera nnyo wano olw'ensonga nkyakoola abantu kujja muki mu festival bempita bajje balabeko bebagenda okuddayo banyumiza abaki abalala ab'enajjera tebagezaako kuba tebalina bifo ebiti binene tebalina byebakusomesa abantu ettaka balimalawo bazimba pavers abenajjera bakoleki abenajjera tebagezaako mujja kusta abantu nga they are suffocating bazimba pavers mwazimba pavers tebalina byebasimba miti temulina bibira muli ku smart pollution twetegeka kuva eno kujeyo basimbira miti era tugenda manager Kibo no ettaka tujja kusomba ettaka eno urban farming kuzimbira mu Bukutiya kulimira mu Bukutiya mu bikomera musokola ennimiro abantu b'enajjeera kyemutasobola kukola Nansana kwaffe tulina amataka ngenda kusaba oyongera oyita abantu